Essula ya 21. Omugugu ogw'eddungu ery'ennyanja. Nga kibuyaga ow'omu bukiika obwa ddyo bw'ayita amangu, bwe watyo bwe wava mu ddungu mu nsi ey'entiisa. Okwolesebwa okuzibu kumbuuliddwa. Omulyazaamaanyi alyazaamaanya, n'omunyazi anyaga. Yambuka ggwe Eramu, zingiza ggwe Obumeedi, okussa ebikowekwayo kwonna nkukomezza. Ekiwato kyange kyekivudde kijjula okubalagalwa, obulumi bunkutte ng'obulumi bw'omukazi alumwa okuzaala. Nyoleddwa n'okuyinza ne siyinza kuwulira, nkeŋŋentereddwa n'okuyinza ne siyinza kulaba. Omutima gwange guwejjawejja, okwesisiwala kunkanze, ekiro kye nali neegomba kifuuse gye ndi kukankana. Bategeka emmeeza, bassaawo abakuumi, balya, banywa. Mugolokoke mu abakulu, musiige amafuta ku ngabo, kubanga bw'atyo Mukama bw'aŋŋambye nti, genda osseewo omukuumi ategeeze ky'anaalaba. Era bw'alabanga ekitongole, abeebagala embalaasi babiri nga bali wamu, ekibiina ky'endogoyi, ekibiina ky'eŋŋamira, awuliranga nnyo nga yeetegereza bulungi, n'akaaba ng'empologoma nti, Ayi Mukama, bulijjo emisana nnyimirira ku kiga awakuumirwa, era nkeesa obudde nga ndi mu ggalire. Era laba, wajja ekitongole ky'abantu, abeebagala embalaasi babiri nga bali wamu. N'addamu n'ayogera nti, Babulooni kigudde, kigudde, n'ebifaananyi byonna ebyola eby'abakatonda baakyo bimenyese okutuuka ku ttaka. Woowe ggwe okuwuula kwange era eŋŋaano ey'omu gguuliro lyange. Ebyo bye mpulidde ebivudde eri Mukama ow'Eggye, Katonda wa Isirayiri, mbibabuulidde. Omugugu gwa Duuma. Waliwo ampita ng'ayima ku Seyiri nti, Omukuumi, ebyekiro bitya? Omukuumi, ebyekiro bitya? Omukuumi n'ayogera nti, Enkya ejja, era n'ekiro bwe mwagala okubuuza, mubuuze, mukyuke mujje. Omugugu oguli ku Buwalabu. Mu kibira mu Buwalabu mwe mulisula, mwe ebibiina eby'Abadedeni ebitambula. Oyo eyalumwa ennyonta bamuleetera amazzi. Abatuula mu nsi ey'Etteema baasisinkana abadduse n'emmere yaabwe. Kubanga badduka ebitala, ekitala ekisowole, n'omutego omunaanuule, n'obubi bw'entalo. Kubanga bw'atyo Mukama bw'aŋŋambye nti, omwaka nga tegunnaggwako, ng'emyaka egy'omusenze akolera empeera bwe gibeera, ekitiibwa kyonna ekya Kedali kiriggwaawo, n'abalifikawo ku muwendo gw'abalasi, abasajja ab'amaanyi ab'oku baana ba Kedali baliba batono, kubanga Mukama, Katonda wa Isirayiri akyogedde.